naye ekyangu bisizo busuti buno ensonga eri weti nalose sitera kulota olo artist abasalawo okukyuka n'ekyukakyuka wawo n'abasalawo okukyuka mbuli nibeyongerayo ddala ekyakusiza akasuuti kano nalose sitera kulotalota naye nalose nalose ebintu bisatu nalose ekiro tekyasose nala omusebeni bamugoba musajja akuli mabega amugobe nga tamuganya tutunula mabega ngaamugoba tatunula mabega nensira engulu nenaamula kiki samulabye nenzirawo neneba nenzamu nendoota ndabayiza ekiseresi kyagula kisenta mwakutte bayibuli ati alinga alayira President of the Republic of Uganda, Chaulani Center. Nekubuza chichi, nangambo nasoroba Prime Minister. Utambula nyomo wanatambula. People power! Thank you so much, Maulana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to go to the hospital.